Teka tweyongereyo n'ekitundu kyaffe ekyokusatu ekyagataliiko nfuufu. Omumbejja ne bba bakyaddeko mu nkambi ey'abanoonyi b'obubuddamu eya Nakivale ng'eno bagguliddeyo n'ettabi erya Opportunity Bank ate era n'atendeza gavumenti ya Uganda olw'enteekateeka gy'erina ennungi eri abanoonyi b'obubuddamu. Omumbejja atendeza gavumenti ya Uganda olw'enteekateeka zayo ennungi eri abanoonyi b'obubuddamu. Omumbejja ali kuno ku bugenyi bw'ennaku ennya ne Basati Lawrence abyogedde Alambudde enkambi y'abanoonyi b'obubuddamu eya Nakivale Refugee Settlement Camp eyisingiro. Uganda is a remarkable country in the way that it welcomes and treats the refugees who come here. Omumbejja mwanyina wa King Charles owokusatu e Bungereza era nga muwala we yazaalibwa yali n'abakyala wa Bungereza Elizabeth okubiri kati omugenzi mu kulambulako na Agguddewo bw'Opportunity Bank eri Nakivale etongole ya Alambudde projekiti endala ezivujjirwa gavumenti ya Bungereza. Banka eno bagizimba nga babiwa kopiya za minisita banka enkulu n'abagabirizi b'obuyambi okuva e Bungereza ne Amerika. Omumbejja alaze essenyulo ebintu gavumenti ya Bungereza byeteekamu ensimbi nga bigenderera okuyamba abanoonyi b'obubuddamu. We'll see that there is real scope for this kind of development in many other places. But thank you all for being part of this. Omumbejja ye muyima Opportunity Bank okusinziira ku ON amanya nga kuli Opportunity Bank batuusizza obuweereza eri abanoonyi b'obubuddamu omutwalo mulamba nga ku bano kasamu baze basomesebwa ku bikwata ku nteteeka y'ensimbi. Kamishona w'ensonga z'abanoonyi b'obubuddamu Douglas Asimu ategeezezza nti Obugenyi bw'Omumbejja bwankiza nnyo era ng'okugula ettabi lino kwa kusobozesa abanoonyi b'obubuddamu okusitula ku nfuna yaabwe. Through Opportunity Bank and as a patron we see financial inclusion of the refugees as a very important in the uplifting the well-being and economic status of the refugees in the country. Ategeezza nti okusomozebwa kwe basanga z'ensimbi entono. Of course we are hopeful that with harvest and touching base with the realities on the ground, we hope that she'll be able to fund the areas of focus. Mu kiseera kino enkambi y'e Nakivale erimu abanoonyi b'obubuddamu emitwalo 10 okuva mawanga 12. Ssentebe wa disitulikiti y'Isingiro Entulahi alaze essenyulo okukyaza Omumbejja kyokka n'ategeeza nti bakyetaaga obuyambi obw'amazzi nga siga abanoonyi b'obubuddamu bokka wabula n'abantu ba bulijjo gakozesa. Personally, I welcomed her and I requested her at least if she can look for more fundings for the district and for the refugees. We can be very, very, very much grateful. We have the outstanding projects in refugee settlement, especially the water supply. The water supply in Rubondo and even in other areas where they are settling the new entrance. It is still a challenge. Abdulaki Musengendo yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.